Gina vibe y'amaanyi. Emikozesa eginnyumira lwakuba olumu nkyankalanya. Ate nkyankalanya ate. Nno sokoleke yogera ku kyankalanya. Waliwo omuntu omu mu comment wano yokuba yali mboozi ki yateka ku comment naga Uganda atulaji bw'oba oyogera n'oyo omuwala obeera teddoboozi ngamba ye. Wamugamba ki? Ate nimugambe kisaddamu comment genda. Abantu balina ebizibu. Oba olidda yagezaako nkuwulirize nga bulungi nina okwewuliriza ndabe amakibayi majja okutwala nkaguddeyo sooka ombuuli kaakati Shiba Karungi baby ani mama Kalimunda yabaddeko ku interview emu ne bamubuuza ku nsonga za Spice Diana ze yayogerako mbwera Shiba yamwanfollowinga ku social media era apretending okubeera mukwano gwe mu public biki naye Shiba yagambye nti yo okubanga atafollowinga Spice Diana oba omwanfollowinga tekirina kyo kimugasa ye nga Shiba tekirina kyo kimwongerako ate ne Spice Diana tekirina kyo kimwongerako. Lwaki? Kubanga bo tebasobola kwefollowinga kwerayikinga bakita bati nene kimanya abayimbi abasinga befollowing obeera olina okulaba nti naye kikuzaamu amaanyi naye era kirabika balaba ng'era tewali kyekikwongerako nagamba singa abadde faani ogamba aluzinga faani naye era kirabika si faani we togaa tosobola kubeera faani wa muyimbi munno olaba yayogedde watutya naye nze kyendaba amakulu g'ekyo Shiba kyeyagezezaako okujjayo kirabika alaba nti bwewa tewaliwo kipulaningi bwamanye kati bino ebintu bitambulira mu stunts bwewaba tewaliwo kipulaningibwa nti tusuubirayo ebbato ya Shiba ne Spice Diana tomanya mu maaso then Shiba ayinza okuba nga ayagala kukatinga short kugamba Spice Diana kyagala pushinga forward kubanga kyemmanya ababiri bano nalimbalako nga bapufuminga bombi era mu public siraba nti beetwala bewalabula naye ate ku social media ndaba ate balinga abalina olutalo ku social media so kiki ekiri mu makkati yawo oba Bashiba Horix ne babeera batya ba Diana Horix Baspai Horix ati bo babeera bewabula babeera entalo bazikola kibazikumamu omuliro kati kirabika Shiba ndowooza bwebanga statement gyakola nga terina kigendererwa kyakubeera nti maaso bayinza okukikapitalizingako ne babako basho gye bategekanga eri mu ngeri ya bato kiba kitegeeza nti ayinza oba tali so interested kubanga yagamba akuze bakuze agamba bakuze bombi nendoza Spice Diana n'emyaka tomugira oyinza tomutwala ekitalya n'omuteeka mu kkomera nga takubuulidde emyaka nze n'okukuba ebirayiro naganze sinnakiwezi naye Shiba yagamba alina 34 talina gyasalasalako 34 era gyekyo gimumalayo gimuwala okay kakati liri pazo w'enkudi yagambye nti ye tasobola kukola kikwesonyiwa Kenzo bavudde wala nga besupportinga era mu Kenzo faani wa liri pazo ate lwajaniya mu muganyi nti banuupu supporters bakola ki bamugamba nti okola ki obeera otyo wa nuupu ng'okola ki obuna obufoofuufu ne Kenzo kwegamba baagala akiggale lumu bwaba wa nuupu tagezaako kwesembereza membership ye nga nuupu akole ki abeere gyali kati ate awo music tuba tumuleeseewo kuba kati waliwo enkwatagana eya music n'ebyobufuzi awo olaba ekintu kye nakugamba awo abayimbi music industry bekagwiridde nti olutalo baalujja mu ndongo ne babuteekamu ebyobufuzi ekizibu kye balina ekintu kimanyi bagenda kikola kibakolera somehow naye olaba gravity olaba ndowooza gye byamutuuza biswaza kisinga oba oli awo yakuba kintu kye bw'atyo n'atakikola ki n'atakiteekamu ate bino okwagala alina bwe yagamba namukootinga yagamba gravity mbu mwagala kusinga sympathy muddaawo mbuno mwingwi simanya agezaako kugegenya abantu babakola ki bawuliriza
nti bano bageza mbu beefula nti balwanirira abantu mbu kumbe mbu banoonyezako sympathy mbu ngwingwiri simanya ngwingwiri biki ali ku TV ayogera naye abantu tebamungwingwiriza mu attendance yamaliriza yatandika okudda ku show muzine lwaki temuzina lwaki temugenda eri ebivulu ebirala eri mugende wa Milky Wine lwaki muze wano ndowooza olaba iri paza agamba tewali agenda mujja ku Kenzo kubanga Kenzo akoze eki amusupportinze mbune ku Nkudi festival yagula emeza eya 3M mpozi nekirala bonna bannamasaka bava Masaka era ye okubeera ne Kenzo tekirina ekigenda mulemesa kola kikusigala ng'era nze kyenneewuunya kuba kati wano nsuubira okuba nti bwe tusuulira ffenna Lady Paza akugambe nti nga tetunaba kuyingira kuba bino biyize Bobi Wine gamaze bagali nti okuva 2017 Bobi Wine yajja mu byobufuzi abayimbi ne babuukira nnyo kino kya Bobi Wine baasooka ne bamunyooma ne batako takinga sides kati gavumenti oba NRM yesinga obbawudiisa nebakwata kati neesena abamu nebazza eno bwe kufuna ssente abalala nebazza eri oba okitegeera so nga abaali basigala nga bali neutral baali sigadde bali neutral era kwegamba tebaali baddewo namutawaana gwonna naye kinneewuunyisa okuba nti omuntu gw'obadde oyogera naye ebbanga lyonna nga mukwano gwo n'otuuka ekiseera nti kati ate ogenda kumukyawa kyo naba nakyo kiyinza okubeera ekizibu tuve kale mu bya struggle naye kati ekyo kiyinza okubeera ekizibu sijja kulimba nze nsuubira okuba music baali badde bamuwabula bwe baba bazze ng'ozze nga walukagga noweesimbawo n'obeera meya wa Kyengera nedda yimba oba kitegeera bw'oba osazeewo ennyimba zo ziwaayo kati gweoli wa struggle akitegeeza oba ogenze era kitegeeza byogenda okukola tuba tubirabiraawo bw'oba osazeewo okuyimbira abantu tuba provoking ate todda okugamba nti nze ebibufuzi tebinkwatako ebiruma abantu byogereko oba kitegeera bo omuyimbi abamusomesa naye ate tokiteekamu mbeera nti okikuba nnyo nti ate kati nze bakukozese bakwogeza ebitakwatagana nga musajja we ngwingwiri kwegamba ndaba somehow ekyo abayimbi abamu bayinza okuba nga kibasudde abamu kibaleesa amalala ndowooza buli omu ajja kwenoonya abalenoonyeza kakati Joel Ssenyonyi pozi ye leader of opposition mu parliament babadde mu parliament yakoze eki yagambye bakiyita bati enki yajefuze ngambe like yefuze flow flow kyobadde oyagala ekigambo kyobadde onoonya flow ya parliament yajefuze yajefuze ng'akolaki ng'ayogera ku ojja ne weewola ne nkubuulira flow ya parliament yajefuze ng'ayogera ku ki ku violence basajja mususizza violence kuki mu mpisa zammwe ez'ewaka neki domestic violence nti abasajja tebalina kiseeri bakyala baabwe wabula ekyo kyogereka abasajja bayitirira ettima ku bakazi musajja alina kuba wa kiseeri omukazi oba mwabaaki omukazi talina kukuba lweru ku lume mb'omuddizi oteekawo butese naakuba n'osirika kyova olaba nammwe bakyabatta ate nga batuttira ki anti bambi abakazi mubacumya nnyo ne beenyuwa ate omukazi asobola okugumira ebbanga ng'ekimutuulamu naye ng'akugumiikiriza kyova bw'asala aba asazeewo so bambi tubasaba nze ne mukulu Joel Ssenyonyi mu revisinge ku mpisa zammwe tuyisa bubi nnyo tuli ku maviiviga naye ffe tusaba abakazi nabo batuwe ku kitiibwa balekerawo tujolonga ennyo bakimanyi tukola nnyo netukuwa netubanga nawe byondaga nange byenkolaki byensinziirako toyinza kumpisa bubi nange nenkolaki nenkugondera kaba buli omu yeetaga munne kati omukazi yeetaga ki ku musajja tujagala tutegeeragane omukazi yeetaga ki ku musajja tumanyi omusajja byetaga ku mukazi kikale kireke mu comment section bajja kuddamu kati Deputy Speaker Tayeebwa omumanya nti mayigo basibamu wano mumikosesi Deputy Speaker Thomas Tayeebwa ayagala baweere chapati mandaazi swambusa kiki kuki ku parliament obusungu abujjawa
obusungu it's about to health issues oba bibalwaza nti kwegamba baleke abaregulating diet nti kati bino sumbusa amandazi nebirala tugamba fa babirya tuduyinge nze kyendowooza bikijja ku byokulya tosalirangawo public osobola okubeera deputy speaker nedda public kuba kati parliament yo nga yo erimu abantu kiba kitegeeza nti abasalirawo bangi naye njagala okubuulira eri abantu abamu nga ye olubuto kasasiro nga ye alya buli kikola ki nga tomunyumiza birwadde abamu balina enjoga tolyanga enjoga ezigamba nti mu lubuto bakyala y'abagenyi naye alinga agamba ntino ebyo ebyokulya byebibakola ki byebibalwaza kubanga yayogedde awo kuva minisita abamu awo abakola ki abagenzi nga minister of defense nani waliwo abo baminisita awo mabega waliwo minisita yafa juuza nti wayogerako minisita yafa kati okuleeta ekyo minisita mu mbeera yalinga alaga minisita yafa byebibalwaza mutima gwasirika amandazi gamutuuka ku mutima ndi kati simanyi oba yagalyanga amandazi eyo mu palamenti ndowooza naye kugamba ebintu ndowooza ebirimu butto kyageeza kugamba ebintu ng'ebyo bisobola okukuleetera kati waliwo emyaka gy'otuukako emmere emu gwendo gyesalako naye ate waliwo abamu nga bo muganda wange batuukiriza enjogerere eya lubuto kyoto alusenyera enku yakola ki yakoowa nga bo bagamba leeta kati ndowooza nga balya buli naye ku sayidi endala watu kuba waliwo abantu abakwata tenda ez'okusaplayingayo ebyokulya kiba kitegeeza bizinesi awo kusaidi yaabwe bizinesi eba egenze si bwe kiri naye palamenti bo babawa ssente ezalawensi ez'okwejjanjabisa tebalinayo jimu nti oba bakolakolako ku bintu basobola okulya ebintu antioxidants ebibuuza mu mubiri mu palamenti diet nebaawo ne baleko wasumbusa nalya kasumbusa nowa kicepere nalya ekicepere kye bwe bagenda mu state house nga babirya ebicepere mu state house waliyo ebiceperemu ebicepere ebamanyi onange era n'abakubiriza n'okukola ki ogendangako ku health check-ups ekyo bakikola kuba bafuna alawensi za medico bendowooza baba zirya buli era tebagendayo waliwo oli yagamba nti bantu buli mubaka bamuwa sente ez'okukola ofiisi gyakola ki mu constituency ye naye oli yagamba nti Abedi Bwanika sente zebamuwa buli mubaka bamuwa sente okuba nga alina okukola ofiisi mu constituency ye kwegamba abantu gye batuukira mutwala ebizibu eri MP waabwe baga nti Abedi Bwanika teyagikola ezo yaali andi ayagala nnyo enjawulo tugende ewalala kale kakati gavumenti yalangiridde okukola okuggala olutindo baluyita Kaluma Bridge 23 yedeeti nsale leero ziri mmeka 19 kati abayisaawo emirimu gyabwe banguye ekyo saa 2 tugende omwezi gumalako sawa zino zigenze kakati eki bridge bagenda giggala basobole ogikola ki ogiddaabulula ogiddaabiriza kyembadde ngamba ogiddaabiriza bagenda giddaabiriza bagenda gimenyawo yonna bagikole kati olwo jjukira eyononese bwononese kati olwo achievements batako tulaga neyo achievement era nga bagenda giggala okumala emyezi emeka 3 okimanyi nti baali ku bimotoka ebinene nga tebiyitako nga babigaanako naye nga abakuumawo beekolera akasente ekiro biyitako nga sebo watuba wagaggawaliddeawo nga alina okukeza emotoka biyiteko naye ngaokusinzira ku minisita owa transport Edward Katumba Wamala yategeezezza dda nti ennaku z'omwezi nga 23 bakiggala kati olwo otantivuluto eriruddawa era obanga ova Kampala odda ggulu ojja kukozesa wabula nange sigendanga nayo baana bangi Luweero Kafu Masindi Para route oba ova Kampala ng'odda ggulu biyiteeyo mu Action Falls nkoma Bisoma
Okay. Alright. Oba lintwalayo ddi. Then oba oddalira ojja kukozesa lukunye apark oba yiganga Nakalama Tirinyi route. Ki? Tirinyi road. Tirinyi. Kakati bannaffe abanaba badde erira muyite eyo. Tuli ku kiki? Nga babagadi. Ndeka tugende walala eryo katuliveeko kubanga wamma munnanga mpuliriza UCC egenda kukola ki kuggala radio station eziringa 11 olw'ensonga nti tezikola ki tezirina bisaanizo. nze ngamba baaliyanguyeeko okumenya bridge nga tebanaziggala oba oliawo eziri mu northern Uganda zikola ki zisurvivinge naye nga ensonga gye bawadde lwaki radio station zino zigadde mukulu Nyombi Thembo Omita Nyombi Thembo yagambye executive director wa UCC yagambye nti zino tezigoberera mateeka tezigoberera mateeka ga broadcasting nti abamu by the way nti radio zaabwe bazifuula eki we basinziira okuvuma abantu abalala tebarespectinga lulimi lwe bakozesa ku radio bamala gawemulirako bateekako ebintu kagamba ebitakola ki bitajjansa ebitagerera ku mateeka ga UCC n'okubeera nti no license akasente nako abamu tebakola ki tebakasasula kabalima okubeera nga basasula okukozesa n'okubeera nti no ensonga esinga obukulu bayinza okuba tebawaayo nkuzi anti kintu kidogo ng'omanyi naawe bafunye ekikundi goza bafumba bagira bati ne bateekayo akagundi something munsawo asiwa abadde kinawe kisoboka nakyo katugeze nanyini radio mukyala ate Nyombi situgambye katukomaawo sikulwanga muganda wange twogera ebyensimattu ne bagenda batokola ki namwe ne babaggala batuggala wano ku Uganda Garage ate ennaku ezo baali batutandikako dda